kutukiriza wano ku radio Chaba Safama, radio Buganda, radio ya Ssaabasajja Kabaka, empologoma ya Buganda. Olwaleero mu programu eno ekiri ewala, abafumbo baba no bakoledde embwa yaabwe embaga makeke nga bagikulisa okuweza emyaka omwenda. Ebifa ku mukazi eyakubawo ezzadde ery'abaana omwenda, abaana baabano bawezezza emyezi esatu. Gaga n'amateeka ag'obukulembeze 21, buli mukulembeze geekwate bakuwalulire ku kaliba. Olwaleero bwetyo tugenda okutambula mu programu ya Fene ekiri ewala, nange musajja wa Kabaka munnasingo w'ensonga Wamala Balunabba. Kanzije tutandikire ku bafumba abakoledde embwa yaabwe embaga ey'amazaalibwa, embaga ebadde makeke ewemmense bulindo bwa nsimbi. Abafumba abakoledde embwa yaabwe embaga mu sabbiiti eno mu programu ya Fene ekiri ewala, wano ku radio Kyabasa Mufeffe Tansonga, omukutu guno ogwa 8/8 radio ey'obujjajja, empendu zaffe yatusembereza ebyebungereza. Ngeno n'amawulire ge twakujjiddeyo g'abafumba ababiri abakoledde embwa yaabwe embaga makeke ey'amazaalibwa ewemmense obulindo n'obulindo bw'ensimbi. Abafumbo bano Lauren Blake ow'emyaka 30 ne Kabiitewe Keirani ow'omu kitundu eky'e Nottingham be bakoledde embwa yaabwe eno Dave embaga ey'amazaalibwa ey'omuwendo. Ng'embaga eno ewemmense ensimbi pawunda za Bungereza 13.5 z'ensimbi za Uganda ng'obukadde 15 nga zikoze ku kabaga k'amazaalibwa kokka ate ak'embwa. Lauren Blake ne Kabiitewe Keirani baga nti embwa yaabwe eno Dave bagyagalanga wava erinnyo. Kale nno nti nga babadde balina okugiyiyiza engeri ey'omuwendo gye balina okugikulizaamu amazaalibwa gaayo ag'emyaka omwenda. Bwe batyo nti kwe kusalawo bapangise eryato amazaalibwa gaayo egakulize ku mazzi, ng'eri obulamu ekamirwa bina temanyiirwa teyagala kumanya era yakoowa ennaku. Ku mukolo guno gwe gumu baasazeewo embwa eno Dave ng'era eri ku lyato lino bagikolera akatambi k'ennyimba eza vidiyo ak'omuwendo nga yo yennyini ng'omugole w'olunaku erabikira mu vidiyo zino ez'ennyimba. So nga n'abaana ab'ebifaananyi bino ebyaffe ebya bulijjo, bano bawirutom media, bano ba Kim's photo studio, bano ba Case photography, nabo baabadde bakola butasamukka butasamwoyo okulasa n'okufulumya ebifaananyi ebisinga okuba obulungi era ebisinga okufaanana obulungi ku mukolo guno. Embwa eno Dave baagikoledde keeki ey'omuwendo ey'amazaalibwa gaayo, nga keeki eno yakoleddwa omukyalo omukugu mu kufumba keeki, Lala Mason owa kampuni ya Cake Everything. Era nga keeki eno yakoleddwa mu kifaananyi kyennyini eky'embwa Dave ng'embwa eri mu kyambalo eky'omusaabaze ow'oku mazzi, ebintu wammaggwe ne biryoka binyuma. Omukyala eyakoze keeki eno ey'omuwendo, Lala Mason owa Cake Everything, yagambye nti kyamutwalidde ennaku 3 okufumba keeki eno okusobola okuvaayo obulungi. Era nti nga keeki eno yagezenzeemu amagi 8, kilo za bata 2.5, kilo za sukaali 2.5, kilo z'engano 2.5 n'ebirungo ebirala byonna ebyasobodde okugijjayo obulungi n'esobola okubeera keeki ey'ensonga. Olwo abasajja aboogezi b'oku mikolo Balutwama Daniel Mutayisa Beeri, Badungu William Zikuzza Beeri ne balyoka bamasula n'okunasula ebigambo ate temubamanyi. Ngamba bino ebigambo ebisanyusa n'okusesa abeetabye ku mikolo. Olwo nno ne balyoka bawaana omujaguza Wambwa Dave nga bw'anyumye okuzaama ku mazaalibwa ge ag'emyaka 9. Nannyini mbwa eno Sseruganda Lauren Blake yagambye nti embwa yaabwe eno Dave buli mwaka baasalawo okugikolera ng'embaga ey'amazaalibwa, nti nga mu kukuza amazaalibwa gaayo baba bagyebaza emirimu emirungi gyebakolera omuli n'egy'obukuumi. Era nga amazaalibwa gaayo gategeeza kya muwendo nnyo gye bali okusinga n'amazaalibwa gaabwe gennyini. Ku mazaalibwa amakadde ge bazze bakuliza embwa yaabwe eno Dave, bazze bagikolera obubaga obadde bwetabwako embwa zinnaayo ez'enjawulo wamu n'abantu. Ssaako embwa eno okugirambuzaako mu bifo eby'omuwendo n'okugitwalako mu bifo ebinywa ebisanyukirwamu n'ebinywerwamu erye ku bulamu, anti munnange tisi ye yaleeta ennaku. Kyokka omwaka oguwedde embaga y'embwa eno ey'amazaalibwa yali ya kimpowooze, yali ya mu nnyumba olw'embeera ey'omuggalo omuzibu ogwali e Bungereza olw'obulwadde lumiima mawuggwe. Wabula Lauren Blake ne Kabiitewe Keirani baga nti embwa yaabwe eno Dave
kumazali wa gaya agemi yake kumi omwako ogujja nti kya kusuka bususi. Ngabate kateke mbweno kujitwala okujeto loze nsizabula ya zona, yerambulu lileko kunsezo kumanga munange nubula munti ya inzo kubanga techa inabunji nyo kunsi. Nolwecho, eno kulambule nseze zabula ya. Mbweno Dev eyonge dokufuka selebu mungeri yayo. Eline kibanja ku mukutu ogwa Instagram. N'abagobereza abasukka mu lukumi. Songere ina n'ebibanja ku mikutu emirala nga Facebook. Abantu baagenze ku kibanja kya Lauren Blake nanyini mbweno. Ne bamukugumbula olw'okumansa obulindo bw'ensimbi. Ensimbi ennyingi obwenkani ddaawo nti akuza mazaalibwa gambwa ye. Ng'ate abantu bangi abeetaavu abatalina abudaabuda n'adduukirira. Wabula bano abasirisizza nti banuune kuvu. Sente zize ate n'embwa yiye. Sibe balina okumubuulira kyalina okugikolera n'obutagikolera. Bino we bijjidde ng'embwa zongera okufuuka eky'omuwendo mu bazungu. Nga nabategeeza mu mwezi ogw'omukaaga omwaka guno nti President wa America Joe Biden Jr. n'ab'omu makaage bali mu kukungubagira embwa yaabwe Champ eyabafaako oluvannyuma lw'okubeera nabo okumala emyaka 13. Omwezi n'atera gwali gwakayita gumu mu mwezi ate ogw'okutaano nga neyali President wa America Hussein Barack Obama n'ab'omu makaage nabo bakungubagidde embwa yaabwe bo gye baali baagala ng'awava erinnyo eyafa obulwadde obwa kansa ku myaka egy'obukulu 12. Enonno ye programu yaffe ekiri ewala wano ku Radio Kyabasa. Ayagala okumanya ebisingawo, ogulire lino, genda ku muyungagano gwa kompyuta ogwa internet, ogende ku kibanja ekya mirror.co.uk, yonoja kubifuna bulungi obitegeere era obiggwenyalwe. Bw'oba oyagala tukubaganye ebirowoozo ku mboozi eno, jangu ku kibanja kyange ekya Facebook. Juzi amuntu wamala baluna ba news anchor. Onoteka muntu wamala baluna ba news anchor. Ekibanja kijja kujja kyagala ero kigoberere. Like and kulondola omukyala eyakubawe zadde eri abaana omwendo omulundi ogumu. Bwe nabategeezaako mu mwezi ogw'okutaano okulaba kaakano embeera gy'alimu. Omukyala ono munnansi wa Mali Halima Cisse. Atemera mu myaka egy'obukulu kati ya 26. Era yakubawe zadde eri abaana mwenda omulundi gumu. Emyezi esatu egiyise, awo bwe twali tumalako omwezi ogw'okuna, tuyingidde ogw'okutaano awo mu mwaka 2021 gwe mwaka guno. Ng'abaana bano omwenda yabazaalira mu ddwaliro Casablanca mu nsi ey'e Morocco. Gavumenti y'ensi ye eya Mali bwe yakiraba nti tajja kusobola kuzaalira mu nsi eyo olw'ebyobujjanjabi ebitatuukanye bulungi, ne bamutikka ku nnyonyi ne bamutwala e Morocco. Cisse Halima ow'emyaka 26. Abaana bano omwenda be yazaala baamulongoosaamu balongoose olw'okubanga yali tasobola kubasindika. Ng'abaana bano kuliko abalenzi bana n'abawala bataano. Era nga wamu gwe mugatto ogw'abaana omwenda. Yadde ng'abasawo mu kumukebera enfunda zonna baamugambanga nti waakuzaala abaana 7 be balaba mu lubuto. N'olwekyo ababiri baali tebabalabye. Abaana bano omwenda Halima Cisse ku myaka 26 yabazaala tebannaba kutuuka. Era yabazaalira ku wiika 30, egyo gy'emyezi nga 7.5. Abapuginansa tips awo nnimbye ndowooza kyekyo. Bwe kiti abasawo ne balyoka bababikka mu nassale mu ddwaliro erya Ain Baja e Casablanca mu nsi ya Morocco, abaana bano gye bakyali n'okutuuka kaakano. Kaakati nno bakama bange wano, omukungu Michael Kawooya Mwebe, omukungu Robert Kasozi n'omukungu Abe Mukiibi Nkaaga, empenduzo munange senta musewanda jimukasa jayagala ennyo mpite empeno. Bampadde ngumu bulungi n'okusembereza ebifa mu ddwaliro e Morocco ku maama ono muzaala mwenda n'abaana be bano ababikkibwa mu nassale. Omukyala ono Halima Cisse ng'asinziira mu ddwaliro e Morocco agambye nti yeebaza nnyo Katonda olw'okumuwa abaana bano omwenda omulundi ogumu. Nga kati abaana bano bawezezza emyezi 3. Kyokka agambye nti yadde nga musanyufu nnyo ate ng'era alinayo n'omwana omuwala omukulu ku bano, naye eby'okuzaala tannabivaako. Okuzaala takulinaamu buzibu. Mungu bw'anaamwongerayo abaana abalala talina bugaaniro. Ono ne bba Abdelkadir Abe ow'emyaka 35 bassa kimu ku nsonga eno. Era kitegeerekese nti ku baana baabwe bano omwenda be baazaala olumu mu ddwaliro gye bakyali nti babasaasaanyirizaako ddayi ne lita z'amate zitakka wansi wa 6
buli lunaku. Okusinzira ku musawo yakulemberamu abazaalisa, abazaalisa omukyalo ono, Professor Yusuf Alakwi. Omukyalo ono mukuzaala abaana bano omwenda, maama n'abaana tebali mu mbeera ntuufu. Era maama muzaala mwenda baatuuka n'okuddamu okumulongoosa ogwokubiri ng'embeera si ntereevu. Naye ng'oluvannyuma yatereera era kaakano talina nnyo buzibu buli awo. So nga n'omwana omu yali mutono nnyo naye kati naye asobodde okuvaamu. Kyokka maama n'abaana bano omwenda nga bwe mbagaye kati balamu bulungi. Nga tukitegeddeko nti abaana abalenzi abana baatuumiddwa n'amannya okuli Muhammad, Ba, Elihaji ne Omar. So nga abaana abawala abataano baatuumwa amannya Hawa, Adama, Fatuma, Omou ne Kadidia. So nga ye mukulu waabwe ow'emyaka ebiri gwe baddako ye Sauda. Omukyala ono Cisse Halima n'abaana b'omwenda balabirirwa bulungi nnyo mu ddwaliro gye bali, nga baabateekako abantu ab'enjawulo ababalabirira 35. Era nga gavumenti ya Mali yeesasulira byonna ebyendabirira y'abaana bano mu ddwaliro gye bali e Morocco. Ng'okutwalira wamu bisuubirwa okuwemmenta akakadde ka ddoola nga kalamba ze za Uganda ezikunukkiriza mu buwumbi obuna bwe banaabasiibulira. Ttiimu y'abakugu abazaalisa Halima Cisse era tukitegeddeko nti yalimu abantu 35, okwali abasawo baddokita 10 n'abajjanjabi bannansi ne bametroni 25. Era nga ttiimu eno eyagikulemberamu yonna ye Professor Yusuf Alakwi. Era ng'onaga nti mu myezi ebiri gyokka okuva kati bano bagenda kuba babasiibudde kuba embeera balaba simbi. Omuntu alina likodi ey'okuzaala abaana abangi omulundi ogumu ne bawangaala oba ne balama, omukyala ono Halima Cisse gy'alabika ng'ali mu kumenyawo ye mukyala munnansi wa Amerika Nadia Suleiman ow'omu kitundu eky'e California. Ng'ono mu 2009 yakubawo ezzadde ly'abaana 8 okuli abalenzi 6 n'abawala 2. Era ng'abaana bano na buli kati bakyali balamu ba myaka 12 beeyagala bulungi. Yadde nga bakyala abazaala abaana abasukka 4 emirundi egisinga baba embuto tebazifunye mu ngeri ya butonde nnyo. Naye omukyala ono Halima Cisse munnansi wa Mali eyazaala abaana omwenda omulundi ogumu ntandikwa y'ogwokutaano ng'abazaalira mu nsi eya Morocco, ye kikakafu okuva mu basawo nti olubuto olw'abaana bano omwenda be yazaala yalufuna mu ngeri ya butonde, terwalimu kuzunguwaza kwonna. Eno nno eprogramu yaffe ekiri ewala wano ku Ladiyo Kyabbasa. Ayagala okumanya ebisingawo, ogulire lino, genda ku muyungagano gwa kompyuta ogwa internet, ogende ku kibanja ekya insider.com. Yonna ojja kubifuna bulungi obitegeere era obiggwe ennyalwe. Bw'oba oyagala tukubaganya ebirowoozo ku mboozi eno, jangu ku kibanja kyange ekya Facebook. Juzaamu nti Wamala Balunabba News Anchor. Onooteekamu nti Wamala Balunabba News Anchor, ekibanja kijja kujja kyagala era okigobere. Like and follow. Tujja kutandikira awo. Ochali mu program ekiri ewala wano ku 88.8 Radio y'obujjajja. Amateeka g'obukulembeze. Ochali muuliza mulungi owa programu ya fene ekiri ewala wano ku Ladiyo Kyabbasa Fama, era nga musajja wa Kabaka munnasingo w'ensonga Wamala Balunabba, nze nkyagiri mu mitambo era katweyongereyo bwe tuti. Mu sabbiiti eno mu programu ya fene ekiri ewala wano ku Ladiyo Kyabbasa Kavumbeza Mikutu, omukutu guno ogwa 88.8 Ladiyo y'obujjajja, empenzi zaffe yatusembereza ebyabanoonyereza. Ne nkuleetera amateeka ag'obukulembeze 21 agaafulumizibwa omumanyi John Maxwell mu 2007. Etteeka erisooka ly'etteeka ery'obusobozi, the law of the lead, nga lino ligamba nti buli mukulembeze obusobozi bwe bubaako we bukoma, we butatuuka lekawo. Etteeka ery'okubiri ly'etteeka ery'okusikiriza abantu mu kusalawo, the law of influence, ng'omukulembeze nti bulijjo alina okuba n'obusobozi okusobozesa ekyo kyayagala okumaamira abantu ne bakikkiririzaamu. Etteeka ery'okusatu ly'etteeka ery'emitendera, the love process, lino ligamba nti obusobozi bw'obukulembeze bukula bukuzi, teri atandikirawo ng'alina obusobozi, obujjuvu ffenna tukuza bukuze. Etteeka ery'okuna ly'etteeka ery'okuba mu mitambo, the love navigation, lino ligamba nti buli muntu asobola okuvuga emmeeri, naye omukulembeze y'oyo asalawo ekkuba emmeeri
lyerina okukwata. Etteeka ery'okutaano lyetteeka ery'okugatta ku balala, the love addition. Lino ligamba nti omukulembeze y'oyo alina ky'agatta ku balala, y'oyo azimba abalala so si okufaayo okwezimba yekka. Etteeka ery'omukaaga lyetteeka ery'omusingi omunywevu, the love solid ground. Lino ligamba nti omukulembeze ateekwa okuba n'ebyensonga bye yeesigamyeko, omuli amazima, okuba n'ensa wamu n'empisa. Etteeka ery'omusanvu lyetteeka ery'okuweebwa ekitiibwa, the love respect. Lino ligamba nti omukulembeze ateekeddwa okwewa ekitiibwa olwo nno abalala omuli ne baakulembera balyoke bakimuuye. Etteeka ery'omunaana lyetteeka ery'okusalawo, the law of intuition. Lino ligamba nti omukulembeze ateekwa okuba n'obusobozi obusalawo mu mbeera ezitali zimu omuli n'enzibu ennyo ng'asoose okwefumiitiriza. Etteeka ery'omwenda lyetteeka ery'okwesembereza abalala, the love magnetism. Lino ligamba nti omukulembeze ateekwa okuba n'enneeyisa emuleetera abagoberezi abajja buli kiseera ssaako ne bakulembeze banne abalala. Etteeka ery'ekkumi lyetteeka ery'okujuna n'okuyunga ku balala, the love connection. Lino ligamba nti omukulembeze ateekeddwa okuba omwetegefu okukwata ku balala okusinga okwagala okukwatibwako, okuyamba abalala okusinga okwagala okuyambibwa. Etteeka ery'ekkumi n'erimu lyetteeka ery'akakundi akasalawo, the love inner circle. Lino ligamba nti omukulembeze yenna abaana abo abamuli okumpi nga bano balina okuba ab'ensonga nga basobola okumukolera okusalawo okw'ensonga ne waatali okutamusuula mu ntata. Etteeka ery'ekkumi n'abiri lyetteeka ery'okugabanyiza ku balala obuyinza, the love empowerment. Lino ligamba nti omukulembeze omutuufu alina okuba omwetegefu okugabana ku buyinza bwe n'abalala awatali kutya nabo abawa amaanyi. Etteeka ery'ekkumi n'asatu lyetteeka ery'okuba ekyokulabirako, the love the picture. Lino ligamba nti omukulembeze alina okuba ekyokulabirako eri abalala ng'akola ebyo by'ayagala bakole. Etteeka ery'ekkumi n'ana lyetteeka ery'okufuna obuwagizi, the love buy-in. Lino ligamba nti omukulembeze alina okuba n'obusobozi obwogereza abalala okubaguza n'okubaagazisa ebirowoozo bye. Etteeka ery'ekkumi n'ataano lyetteeka ery'obuwanguzi, the love victory. Nga lino ligamba nti omukulembeze omutuufu afuba nnyo okulaba nga ttiimu ye ewangula so si ye yekka kuwangula. Etteeka ery'ekkumi n'omukaaga lyetteeka ery'okuseetuka oba okutolontoka, the love the big mo. Lino ligamba nti omukulembeze ateekeddwa okuba n'obusobozi obutambuza ebintu bibe nga tebizingama. Etteeka ery'ekkumi n'omusanvu lyetteeka ery'ebisoosawazibwa, the love the priorities. Nga lino ligamba nti olw'okubanga omukulembeze tasobola kukola buli kimu alina okuba n'obusobozi obusalawo ebikulu okusoosa. Etteeka ery'ekkumi n'omunaana lyetteeka ery'okwefiiriza, the love sacrifice. Lino ligamba nti omukulembeze alina okuba omwetegefu okwerekereza asobole okubaako by'atuukako. Etteeka ery'ekkumi n'omwenda lyetteeka ery'okumanya ebiseera ebituufu eby'ebintu, the love timing. Nga lino ligamba nti omukulembeze omutuufu alina okumanya dw'alina okusaba obukulembeze, dw'alina okubwerekereza, dw'alina okukola kino, dw'alina okukola kiri. Etteeka erya makumi abiri lyetteeka ery'okuzimba abakulembeze, the love explosive growth. Nino ligamba nti omukulembeze omutuufu azimba abantu abamuli wansi mu by'obukulembeze okusobola okufuna abakulembeze abawera abalinga ye. Nga n'etteeka erya makumi abiri mu erimu lyetteeka ery'omukululo, the love legacy. Nga lino ligamba nti omukulembeze yenna yandibadde bulijjo aluubirira okuleka omukululo ng'ava mu bukulembeze abuveemu ng'alina ky'alese ate nga tayonoonye. Eno nno eprogramu yaffe ekiri ewala wano ku laadiyo Kyabbasa. Ayagala okumanya ebisingawo ku ggulire eryo, genda ku muyungagano gwa kompyuta ogwa internet, ogende ku kibanja ekya trinitasadvisors.com, yonna ojja kubifuna bulungi obitegeere era obiggwe ennyalwe. Nooza etteeka eryo baby kansala awe bukomansimbi olifunye. Manye bukomansimbi eyo eriyo kansala ku lukiiko lwa disitulikiti, mwana muto baamulonda wa 18 abadde alinda bigezo bye bya siniya ya mukaaga kukomawo wa myaka 18. Baby kansala eggulire eryo likunyumire awe bukomansimbi. Naye bw'oba oyagala tukubaganye ebirowoozo ku mboozi eno, jangu ku kibinja kyange wano ekya Facebook, juzaamu nti Wamala Balunabba News Anchor. Bw'onooteeka muntu Wamala Balunabba News Anchor, ekibanja kijja kujja, kyagala era okigoberere. Tujja kutandikira awo. Era eggulire eryo lye lifundikidde pulogulaamu yaffe ekiri ewala ey'olunaku olwaleero. Obadde muwuliriza mulungi okuva gye twatandikidde eri ku ssaawa 12:00
webali nyo, webali lidalambe. Are you all my personal dreams?